Timu za Uganda zitansina buwanguzi mumpaka ze kijjukizo kye kittabantu ekyali mu Rwanda mu 1994. Uganda yakiikiddwa timu musanvu mu mpaka zino ezijjiddwako akawuwa olwaleero ku Amahoro Stadium e Kigali mu Rwanda. Mu mpaka z'abakazi KCB Nkumba Volleyball Club bawangudde Kigali Volleyball Club obugoba 3 ku bwereere. Amyuka omutendesi Godwin Senyo ndagamba nti bafunye entandikwa ennungi. Okusinziira utandise tujja kusobola okutukiza omulamwa ogwatulese wano oguli nti tulina okugezaako okuzaayo ekikopo kitwangulo omwaka ogwedde. Wewaawo waddewo okulwawo mu kutandika emizannyo gino nga abategesi badde n'obuzibu bw'ebisaawe naye tusobodde ne tumala tutandika. Omulimu gwaffe gwali gwageza kweta abawala bano mu budde bulungi era basobola okuwummula olugendo era nga tusobodde okwangula akazannyo kaffe akasoose. Uganda Christian University bakubye abategesi aba APR obugoba 3 ku kamu wadde nga aba APR be basoose okufuna akagoba. Ttiimu za Uganda endala ezeetabye mu mpaka zino mulimu Vision Volleyball Camp, Sky, KVC ne Nemo Stars. Empaka zino zatandikibwa mu mwaka gwa 1998 okujjukirirako abantu abafiira mu kittabantu ekyali mu ggwanga lino erya Rwanda mu mwaka gwa 1994 ate era n'okuwa obubaka eri ensi yonna nti abantu tebasaanidde kuttiŋŋana era n'embeera y'ekittabantu tesaanidde kuddamu okubeera mu ggwanga lino erya Rwanda wadde mu kitundu kyonna ekyensi. Ryan TV wano ku Amahoro Stadium Kigali Rwanda ze Samu Mpoza.